po jako akawuwo. Agamu ku mateeka agakyatambulirwako agasibwawo omukulembeze w'eggwanga mu kaweefube w'okendeeza ku nawokera wa COVID-19 be ba bodaboda okutikka omuntu omu yekka ate nga bano tebalina kusukka ssaawa 12 ez'akawungeezi. Bano we lutuukidde olunaku olwaleero nga balaba ng'embeera eneebanyiye nga bo abeegattira mu kibiina ki NRM bodaboda task force Uganda we basinzidde ne basaba omukulembeze w'eggwanga okubakendeereza ku budde bwa kafiyu lwakiri bakomenga okukola ku ssaawa 3 ez'ekiro. Mbadde nsaba okkirize nti ddala ababodaboda bagamba tosobola si bamativu olw'okubanga bakoma ssaawa 12 ez'olweggulo kafiyu yaabwe ate nga ab'ebigere bakoma ssaawa 3 ng'ate ddala tukimanyi bulungi ab'ebigere kabe bano bannamawulire batambulira kufa ku bodaboda. Kitegeeza naffe tusaba batwongereyo akadde tubenga tukoma ssaawa 3 ez'ekiro. Bano bagamba nti bawagizi ba Pulezidenti Museveni nnyo kyokka nga we twogerera pikipiki zaabwe zijjudde ku poliisi ez'enjawulo ezizze zikwatibwa olw'okusussa mu budde bwabwe we bagambidde nti singa tewabaawo kikyusibwamu si bakumukombya ku kalulu ku mulundi guno. Bodaboda nga te bawagizi bo NRM muzeeyi bagamba buli lw'otunuulira buli poliisi yonna buli weeri waliwo pikipiki enkwate. Bagamba tebajja kubeera basanyufu okunoonyeza NRM akalulu gizza mu buyinza 2021 nga piki zaabwe zonna ziri ku poliisi waliwo n'ezitalina misango. Bano era basabye omukulembeze w'eggwanga aveeyo abagumye nti si bakugobebwa mu kibuga Kampala nga bali mu kutya olw'okutiisibwatiisibwa kwe bazze bafuna. Bagenda tugoba mu kibuga ne batuwa 90 days kati 90 days zagenze okugwako nga Museveni abiyingiddemu ne basobola obutakola ki obutatugoba katudeyeka Museveni oye. Katabira Sadati ngono yakulira okukunga ababodaboda mu kibiina kinagamba nti okusobola okutereeza ekifaananyi kyabwe si bakukkiriza muvuzi wa bodaboda yenna kwenyigira mu bumenyi bw'amateeka omuli n'okukuma omuliro mu kwekalakaasa mu by'obufuzi ko n'ensonga endala. Naddala ffe nga mulimu gwaffe nkunga ababodaboda mwenna mu Uganda nti ebikolwa by'okwekalakaasa ebikolwa by'okwokya ekibuga nga mukozesa bodaboda nga mukozesa omulimu gwaffe bikolwa bibi nnyo. Twala omukisa guno okubawooningamu abakirimu ffe nga bannannyini mulimu tetugenda kuwagga muntu yenna yeerimbika mu bodaboda okwenyigira mu kwekalakaasa. Stephen Tumusiime yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television.